program tambula n'okumanya eggose tambula n'okumanya ku MRU TV. Nga bulijjo okola ky'amaanyi okwekuumira ku MRU TV erinnya nze BABIRYE BABRA okuweereza ebyafaayo bya Buganda kwa n'okumanya abazira. Daliyo ngabira mukwano, daliyo mwana wa Ireni, daliyo ngabira mpeza, daliyo murongo muwavu. Buludi bala bataliwo, mpeza bala bataliwo ne batomuzamuza. Nakala njanza balina ebitiibwa ng'olwo batembeza luzira. Nakala njanza. Leero tutambulidde ku kyalo Byayonna Kwenda ekyatuumibwa omuzira wa Byayonna era ng'ono yali mulwanyi wa Kabaka Mwanga ku mulembe gwe. Obuzira bwe bwasikiriza abantu ne bamubumbamu ekibumbe ng'akabonero akalaga omulwanyi kwo n'obuzira eri ekitundu ekyo. Ate n'erinnya lye era ne lituumibwa ekitundu ekyo. Byayonna Kwenda kyalo ekirinaanidde ebitundu ebirala gamba nga Wanjeyo, Lwemwedde, Wololo, Masuuliita n'ebitundu ebirala. Byayonna Kwenda kisangibwa mu ssaza ly'e Busiro mu disitulikiti y'e Wakiso. Kino nno kitundu ekiri mu kulaakulana nga kirimu ebintu eby'enjawulo gamba nga essomero, ekereziya, eddwaliro, emidaala okutundibwa ebintu kwo n'ebintu ebiralalala ebireetera ekibuga okuba nga kikulaakulana kwo n'okuvaayo. Nga tutandise okumanya obuvo bw'ekyalo kino eno, ekyalo kino eno kigambibwa nti kyabbulwamu amannya g'abantu babiri okwali Nabbaale ko ne Byayonna Kwenda. Tutandika n'ebyafaayo bya Byayonna Kwenda. Kwenda yali mwami mu ssaza ly'e Ssingo era ng'eno gye yava mu ssaza lye ly'e Ssingo ne yeeyunga ku ggye lya Kabaka Mwanga. Eno nno gye yakulemberera eggye lino eno. Daliyo ngabira mukwano, daliyo mwana wa Ireni, daliyo ngabira mpeza, daliyo murongo muwavu. Byayonna Kwenda yalwana nnyo entalo nnyingi era nga zaamufuusa omuzira eri ekitundu kye ko n'eri Kabaka Mwanga. Nagange nze Kaweesa Yona kyakulubala kitanga nzaala yesiimu byekwasa Lubwama ate Lubwama eyasikira mu Kwenda Waswa bamuwa mayiro wano Bbaale. Yaweereza nnyo Kabaka Mwanga ate n'alwana entalo zonna okufuna amasaza gano 20. Yalwana nnyo n'abeera musajja muzira ku Kabaka Mwanga. Kati Kabaka Mwanga okulwana okwo kwe yalina n'amuwa Ebbaale waali we yaziikibwa. Yazaala abaana okwali omuwala n'amutuuma Nabbaale ate ng'erinnya lye ye Kwenda. Awo nno amannya agabiri bwe baagagatta ne bagatuumamu ekyalo ne kifuuka Byayonna Kwenda. Abaana n'azaala n'omwana omuwala oyo. Omwana omuwala oyo n'amutuuma Nabbaale n'ekyalo kino n'akituuma Bbaale ate nga n'erinnya lye yayitibwanga Kwenda Waswa. Kati kwe kubeera ekyalo kino kwe kukiyita Byayonna Kwenda Waswa.
Twatuuseeko omu ku bagambibwa okuba omuzzukulu we ate ng'ono nno yekka ye yasigalawo yatunnyonnyodde nti abantu bonna bwe baazaalibwa ng'abazzukulu olunyiriri lwonna lwafa yekka yekka y'akyaliwo n'atunnyonnyola obuzira bwa jjajjaawe Yona Waswa Mukwenda. Mwami Kaweesa Yona Kyakulubala yatunnyonnyodde Yona Waswa Mukwenda. Yagambye nti Mukwenda yaweereza nnyo Kabaka Mwanga n'okwenyigiranga mu ntalo ezaalinga zirumbye Obuganda era wano eno we yafunira amasaza abiri olw'obuzira bwe. Mu masaza gano eno abiri Kabaka Mwanga yamuwaamu ettaka ery'emirundi nno egy'enjawulo. Gamba nga ettaka ly'e Busega, Ekkaga, Buluuli ko ne Bbaale eno nno nga ye wali embuga ye gye yaziikibwa. Walukukku yazaala Waswa era Walukukku baali bamuziise Buyira kakati twamuggyayo ne tumuteeka ku kiggya ky'Amabondo e Lwanga. Kakati era Mukwenda ye yasikira kitaawe gwe njogeddeko. Kakati n'afuna Mayiro wano, n'afuna Ekkaga, n'afuna e Busega, n'afuna e Buluuli. Okuva e Buluuli n'afa mu 1913. Kaakati mutabani we yazaala abaana abawala n'abalenzi naye bonna baggwawo tewali. Kaakati mutabani we lwe bwamaseemu byekwaso n'amusikira. Kakati naye n'afa. Kakati bwe yafa nze namuddira Bbegere taata wange, nze Kaweesa Yona Kyakulubala. Jjajjange Yona Waswa Mukwenda, nfuluma Lwanga, ndi muzzukulu wa Lusindi. Bannange be twazaalibwa nabo bonna baggwawo, nsigaddewo omu gwe nti kuba muzzukulu ba Lubwama abazzukulu ba Yona Waswa, nsigaddewo omu gwe nti Daliyo nkabira mukwano, daliyo mwana wa Ireni, daliyo nkabira Muteesa, daliyo mulongo muwavu. Buluuli bala bataliwo, Muteesa bala bataliwo ne batumuzamuza. Nakola byanza balina ebitiibwa ng'olwo batembeza luzira. Mwami Kaweesa yannyonnyodde n'agamba nti ettaka lino eno lyonna jjajjaawe yalifuna bamaze okulwana mu ntalo, era nga entalo zituuse ku ntikko baakomyawo enjole ya Ssekabaka Mwanga okuwummuzibwa ku biggya bya bajjajjaabe, eyo gye yali yaddukira mu buwaŋŋanguse. Olwo nno ne Bbaale Mukwenda naye n'akomawo. Yatunnyonnyodde nti entalo nga tezinnabaawo, jjajjaawe baamuwa omukisa okulonda omuntu gwe yeesiga okugenda naye mu lutabaalo, era wano eno Yona Waswa yalonda Kaweesa gwe yagenda naye mu ntalo gye baawaŋŋangusibwa bonna okuwerekera ku Ssekabaka Mwanga. Ssekabaka Mwanga ng'amaliriza okukisa omukono, baakomawo ku butaka bwabwe Ebbaale eno nno gye baasanga nga Kabaka Mwanga
abawadde ettaka ng'alirese mu buwandiike ko n'amasaza ng'ettaka lino eno aliwadde omuzira we Yona Waswa Mukwenda. Twatunuulidde effumu, omuggo kwo n'engabo omwami Yona Waswa bye yakozesanga mu lutabaalo. Nga bulijjo Kaweesa yatulaze engabo jjajjaawe gye yakwatanga mu lutabaalo, n'atulaga effumu lye yakozesanga ko n'omuggo ebyamuwanguzanga ko n'okufuuka omuzira. Omukulu yabanga n'omuggo ate n'ekirala enkumbi, mu kiseera ekyo eno yali enkumbi. Lino liffumu yatabaazanga, guno muggo gwe, eno mbazzi, eno nkumbi. Nga wayise ekiseera jjajjaawe ng'amufuddeko mu mwaka gwa 1913, taata we Lubwama yasikira ebintu by'omugenzi Yona Waswa, gamba ng'omuli okuli ettaka, amayumba n'ebintu ebirala. Wano nno olw'obuzira bwe yayolesa, baasalawo bamutuume ekitundu kyabwe ko n'okumubumba mu kibumbe ng'akabonero akalaga nti yali mulwanyi omuzira Namige ate eryanga ntama bwe kituuka ku Buganda. Kaweesa Yona yatulaze embuga mwe baawumuliza jjajjaawe, era nga embuga eno ebeera nzigule ku buli muntu omu. Tebyamugaana, asaba kyonna kyonna ky'ayagala, ekintu kyonna ky'ayagala, era waba waggule. Yannyonnyodde nti embuga eno abantu bonna ab'enjawulo bakkirizibwa okgendamu ne basaba buli kye baagala. Yatulaze ebigali abantu mwe bateeka ssente nga bafukamira ne basaba, n'atubuulira nti embuga eno bakolerawo emikolo egy'Obuganda n'obuwangwa, ko n'okusaba omuzira oyo abawa obuvumu n'amaanyi bwe yakozesa mu lutalo nabo basobole okuba nga bawangula nga ye. Yayongeddeko n'annyonnyola nti abantu bajja n'ekita ky'omwenge ku mbuga eyo, bajja n'ebibala ne bagabula ko n'ebintu ebirala okwebaza mu mbuga ya Yona Mukwenda Waswa. Wano nno Kaweesa Yona yayongeddeko n'agamba nti olw'okuba nti baagwamu olutalo olw'omukulembeze w'eggwanga olumuleeta mu buyinza, ebintu ebimu eby'omugenzi bye baasikira byagenda bibula mpola mpola, era wano baasigazaawo ebitonotono bye baasobola okutaakiriza. Mu mwaka gwa 2014 abantu bajja ne beesenza ku ttaka lyabwe lye baasikira oba eryabaweebwa Kabaka ku mulembe gwa jjajja waabwe Mukwenda. Yona yagambye nti ettaka eryo lyabbibwa ne lyezzibwa abantu nga bagamba nti lyabwe, gamba nga okuli ery'e Busega, ery'e Buluuli, awo ne basigazaawo ery'Ebbaale lye baasobola okutaakiriza, kwe kuli n'embuga y'omuzira Yona Waswa, era n'omubiri gwe gwawummulizibwawo ku mbuga eyo. Nga wayise akaseera Kabaka lwe yasiima okujja okulambula essaza lye ery'e Busiro, yasalawo nti bazimbe amasiro n'embuga ennene okuba kuwummulizibwa abantu abo bonna abali abazira mu masaza ge, era nga wano eno yatugambye nti embuga eyo ennene bali mu kugizimba ku ludda lw'ewanjeyo.
Webale kwekumira ku MRI TV. Sigadde nze Babirye Babbula okutuusaako ebyafaayo bya Buganda ko n'okumanya abazirabo. Daliyo nkabira mukwano, daliyo mwana wa Ireni, daliyo nkabira mutesa, daliyo mulongo muwavu. Oluli balaba taliwo, mutesa balaba taliwo.